omukolo ogw'okwalula guba gw'amaanyi nnyo kubanga ab'enju yonna baatuulanga olwo buli mukazi yazaala abaana oba eyazaala omwana oba eyazaala abaana n'aggyayo obulira bwe obw'abaana n'abukwasa ssenga w'ennyumba. olwo nno ssenga n'abukwasa jjajja ow'ennono mu luggya olwo. Eddagala baalirondanga eyo. Edda baalondanga oyo aliko empewo oba lubaale w'ennyumba nga batadde amazzi mu kibbo ne batuulanga beetoolodde ekibbo ekyo. Owaayo akalira ng'olinda kubbira oba kuseeyeeya ne balyoka bakakutema ggwe omukyala nti omwana si wa muno oba okufuna essanyu nga kalaze nti omwana wa mu nnyumba. Kyabanga kya buswavu okukakutema nti omwana ono si wa wano era ng'olaba n'amaziga. Era wano weewaava n'enjogera egamba nti okufaanana si luganda kubanga weesanga omwana afaananye ng'ekibbo, afaananye ng'ekibbo kimukasusa ebbali. Omukolo guno gwabanga mukulu mu Bwakabaka okuggyako ensowole. Kino kyakolebwanga kubanga abaana bangi baazaalibwanga n'abasajja abalala era omukazi n'abawagika awalala. Kyatangira nnyo abakazi obutenda nga bali ku malya. Okwalula abalongo. Omukolo gw'okwalula abalongo mu Buganda mukulu nnyo era nga tewali kiyinza kugenda mu maaso singa mu nnyumba mubaamu abalongo ab'emirundi emingi omuli ani gwe bayita omulongo. Abantu bw'azaala omwana omu taba mulongo okutuusa nga wazaaliddwa omwana owookubiri gwe bayita kato oba nakato. Kino kitulaga nti kato ne nakato be balongo era be bafuula omwana omubereberye okubeera omulongo ng'ayitibwa waswa oba babiri era ne gwe baddako okuyitibwa kigongo olwadda ku balongo n'afuna erinnya erya kizza Kaggwa, Kamya, Nakamya, Kityo, Kitooke, Kiteerera n'amalala. Olaba kato ne nakato bwe baba bakulu mu mpisa ya Buganda era abalongo omulongo omukulu era omulongo omukulu ye Kabaka wa Buganda. Lubaale w'abalongo ayitibwa Lubanga era nga n'omuntu aba omusawo atereeza abalongo mu kika ayitibwa Lubanga.